Byaweddewo dda. Kati oli mu nsi mpya. Kati ndi mu nsi mpya kubanga tewali akambuwalira. Kaana kagwa weeyagadde sikulina. Lindako. Siba oli ku musajja wange gw'oyagala okufumbirwa nzondeke ku lujja. Gwe kagambe ng'ozoolaga ekyo kikugwana okukola kale onoosobola mmeka nowava wano nga nkukuutidde obutasobya ddagala anti nange saagenderera jjajja kati ogenda kusobola bumeka kale genderezaako 2. Mwami Kiganda. Endele mwami Kamuli. Je baliko. Ekale mugana. Lero n'amagate singa tuwagatadde mundaba oli mu nnimiro. Owange. Endebe. Wange. Amaanyi gampedde. Muganda wange. Ndi mu kaseera kakwekubagiza. Kwekubagiza kikyama. Abaana bano kwogera nabo naye okwekuuma kubalemye. Omwana Najjemba kulwala kwa mirundi mingi. Yalwala akawuka. Kakusawo okwekubagiza bwoti ne magete sinotazisaamu ate namwami Kiganda nange bwenkusanze soose okukyamu bulijjo mwami Kiganda alimira magete nga talina. Mwami Kiganda anyi gampedde. Guma mwami Kiganda guma mwami Kiganda ekyo si yako si kyeki si yasoose ate si yewe nkomeredde ebyo byajja mu ggwanga naye ekirungi mwami Kamuli obyogera kubanga tonnalwaza nedda sebo amagezi genkuwagaagano kati eddagala lyajja nsi nsi eno yonna gyolaba eno si yasookedde eddala eyo ate si yewe nkomeredde era nemwe mulina omugumya tatya ate buli lwamugumya nga tatya bwe buwangaazi kati abo tulaba nti yalwala akawuka asobola n'okuwangaala okusingira ddala ate abayita abalamu singa aba agenze mu ddwaliro ne mumuwa obuyambi ne mubanga ate temumumalaamu maanyi naaba ng'afuna eddagala n'alikozeseza mu budde bwe bamugambye ojja kugenda okulaba nga nammwe essanyu likomawo mwami Kiganda ng'ate asinga ne boolaba anti abantu ennaku zino bagenda ne bagamba nti yafunye akawuka osanga n'atalina kawuka n'afa ate ow'akawuka n'asigala. Ekyo kyandibadde awo naye ate ono omuto gwasitudde. Kaakati omuto ono gwasitudde naye nina omutwalayo ne bamukebera ate naye balina engeri gye bamugaadingamu obulwadde buli naaba nga tebukola ki tebutambula. Akawuka kayinza kati omuleka ng'ataali mu nnyina. Kamuleka ng'ali mu nnyina kati omulembe guno badokita bangi babikola byonna ne baziyiza akawuka kali okugenda mu mwana ate osanga n'omwana azaaliddwa nga tafunye nakawuka ekyo mwami Kiganda kyobadde kati kyekyo kyennyini kyo ate n'ono omukulu temumumalaamu maanyi. Abantu bangi nnyo balwadde ate n'abatali balwadde ne babalekawo ekyo mwami Kiganda tewandikize nakuddamu ekizizeeko nokubyetuke.
Mwana wanjye mama. Indagala waliterezezza ati nawe liri waterese. Buli kimu nakitegese dda. Byawedde? Byawedde. Ekyogo wakyaddewo? Weekiri. Twakibulayo? Bali betuva tannaba kutuuka. Munono omuwala akola ki? Ali kunoga ddagala wamugambye maama. Obedde kannayinaga? Anti talina okwekulula. Obedde kaatidde obudde? Mutuuse Ezzadde. Genda bakansi eddagala. Wanguweko. Mama kagwa bambi. Nsonyiwa. Kamera. Muzukulu. Wanjija. Kale kisigadde omuwala atuwa akapale. Wegire otuwa akapale. Mama sayambadde empale. Va muzanyo gire olwazitwaza wano kumala budde gire ompa akapale. Wandeese ompa kusa ku macyangu sana abena. Omuwala tiwajjidde mu mpale? Gira yimuka tugende ompa akapale. Mama kagwa bambi. Nsonyiwa. Oyinza otya okukola munneesinto bwekityo. Twali butamanya nsonyiwa. Sijja biddamu. Mama kagwa bambi nsonyiwa. Sijja biddamu. Lwaki tewaŋŋamba? Natya mama kagwa. Natewo. Ng'okimanyi gwe wankwata nvaako.
jjajja. Mujja kuntanga abalesi beetagise mu batubi. Kale jjajja. Jjajja ogenda ng'odda n'olamula. Gira jangu tugende mpaka pale mangu ngambo tatu waze tulina kapale. Mama empale sijiri. Gira. Ojota kifudde. Wewe n'omukazi omukulu n'ojja nga tolina mpale. Kati abyonzizza. Wande sompa kusa kumacha sana abye. Omuntu akera kwambala mpale kati onzizza mu losingere. Dabalabala olukugunyo olwerere. Wewe n'omukazi n'ogira dujjo. Omuntu nzajja nga nkukuta abantu banandaba nga neewujja mukubo ne balowooza nina ne byenkukusa. Beera awo nkusanga. Jajja. Komyewo. Okomyewo. Naye omuwala ekyetaagisa ekisemba takirimu. Jjajja agambye. Mulipinako mawolo eggulo nga muleese akabiko omulalo kati mwalese ebimu temubirina. Kanyende era ndowooza tunadda lwakulo nazze nga mmanyi omuwala ebikola abirimu. Naye ng'otambula otya n'omwana nga tutegedde bye baba batumye nti gwe wabadde olina okubeera okumanya nti bye baba batumye oli mwana muto. Mwagala kututtira mwana? Anti era jjajja nga we waŋŋamba. Nze siri jjajjaawo. Kale nga we watugamba nti tukere twetaagasanga muntu mukulu. Mwalikadde Omuwala mwakikozeeko olulungi. namukeezezza mangu. Omwana oli gwolaba ali mu mbeera mbi ate ng'eddagala mwe mwatusobya. Mwava n'omwapa bakuutidde obutasobya ddagala. Mugenda era nga temukoma nga temubireese. Mujja kuddayo obulamu bw'omwana oli buli mu maki. Katugende tubireete. Naye mwanguwako. Naye ng'emirimu wagimaze bulungi. Nagimaze dda maama. Neno gwe. Banna nakukoze. Okumala giruwa gwe n'abanafuwawe. Nami kyembadde mukaza. Naye nafuna amaanyi. Onywedde ki? Ate taata akalibu. Wali wakaŋŋaana. Mbadde anti ndaba ngamba munnaawe. Eyeterekera. Bagamba batya? Mutera okutya. Bannaawe naye nga okulikayo. Abalese bali batya? Tebali bubi. Kazi ono. Wuuyo Nasongo. Nga bwe tuli wano ne taata. Omanyi tetwagala kukaka mu kintu ogaye nti bazadde bange bankaka. Bwe ku kintu ku nsonga gye twateesezzaako gye twogeddeko ne muzeeyi eryetya bwe kikyoyogera nga ggwe. Mama nze omulenzi simulinako buzibu. Mwali mwalabaganako ddala. Iye taata. Mwali mwalabagana dda. Twasenkanako omulundi gumu. Oba munno yakutuma kumwerekerako bwe wagenda. Naye taata. Anzijukira. Atojjukira. Naye naawe ensonga eyo. Naye nga kati gw'oli oli mweteefuteefu byayogera. Iye taata. Olimu ogenda mutwagiri. Enzungu yange enkulu eriko n'envi. Bulijjo nno bye tweraliikirira, kumbe gwe tweraliikirirako ye munywevu. Omufumbirwe n'embaga. Ye. Ate bikubanga kwe kusalawo kwe ffe tukukola nnyo. Ate waliwo. Tutwadde tweraliikidde nga tumanyi nti ye tajja kukkiriza naye kati. Naye Nasongo tuyogeza wano gundi olunankanankani okubanga olinamu ekibugumiriza ekikutte n'ogenda otuswaza. Ate ne taata njogedde tewali ankazi. Naye ng'olina kye bayita obufumbo. Nja kubumanya. Ojja kuyigira ku mulimu. Omanyi obeera n'omwana ng'omanyi nti munafu nnyo naye ng'ate yamanyi ssala w'amaanyi. Nkyala kiganda. Wangimu. Tula n'omwana mwogere. Ozzeeyo ate. Ate kale we bituusawo nkyalinamu ki? Era awo kati ofunye ekituufu ensonga zo zitegedde. Kale olunaku lwe baalaga tuluse mu nteekateeka. Iye taata. Ye nga mugumu nnyo. Kati nandiriye. Kale munnaaye. Naye nno togenda wala. Naye Nasongo. Okikakasa ky'oyogera. Iye maama. Obuvumu wabugjeyo.
kati mumbuuziza oba omulenzi mwagala ne mbagamba mwagala. Naye nno munnaye obufumbo buno obulabaze nadde njijanga buwulirira. Olaba baganda bwe baava wano ne bagenda nali manyi mbatutte eri ku ssenga awaabwe ababuulirira ate bye bajjayo obirabe. Anti maama tefenna tetufaanagana. Kirungi tonswaziza munnaye engeri gye nakusagaza wano ewaka baaligambye nkukuzizza bubi biki. Ne munnaye mwana wange njagala okole kikooteri otuule ewaka otuula tozunga wano ne wali. Si kirungi kugattika mmere n'osuna ku ttooke n'osuna ne kawunga n'oteeka omulundi gumu mu kamwa. Kati maama ekyo kitegeeza ki? Mwati tozunga kuva wa musajja wo n'oddewo omusajja omulala mu bufumbo bw'omwami wo. Oba olya ettooke sooka osune ettooke olikoze olirye olimire tosuna kawunga oba okitegeera mukwano. Awo ojja kuwangaala ate era omwami buli lwabeera ayogera omukazi tulina okusirika abatika amazzi mu kamwa. Kati maama buli kyayogera mba nina kubanga nsi omukazi alina kuddamu omwami kyayogera golooza ki ekituwangaziza ne taata. Kale maama ekibi ogamba nedda mwami kino sikikkirizizza kibi. Ekirungi obeera ng'omuwagira naye buli waba ayomba olunonze ekintu kyemanyi kye bajja okuyombesa nga bakuyombesa kyusa obukyafu. Maama sikyali mukyafu naye era bukyakulimu. Kati ensooka ondaba ndi mukyafu anti kuba olwo oluddugavu aye era oluddugavu luba lulabika. Kati anti twereeza obukyafu omwami wava mu buliri mutegekera ekyenkya nga bw'olaba bwe nkola taata. Gy'omala okutegeka ekyenkya omala wekimalira okuwamalira okulya olyoka ogenda oyala obuliri. Obuliri tobwalirangawo. Nkimanyi oli muwulize mulungi era obitegeera. Okitegeera. So munnaaye saagala oddeeyo nswaze kirungi ku lujja tonswazizza ompadde nno essanyu. Ondabe maama. Era mbadde saagala kyokka wano bulijjo nzebe gwe muvuma. Nkugambye okuggyako nga musirusiru naye okusinziira ku bigambo bye nnamugamba tasobola kuddamu yadde omusikana yadde okwogera naye. Osaaga omuli okubigambo okusinza ddedde ebigambo byaŋŋambye naku byayogedde yasana kusajja amagezi ng'obudde bukya. Sebo naŋŋamba nze sigwana mu famire yeewange era nga buli kimu era naŋŋamba mbw'osiina mu kika kya muwala gw'ayinza kwagala lwa muganda w'oyo. Kyenjagala okugamba mu bino byonna oyo muganda weetala kusajja amagezi kyonna kyonna kye tuyinza okukola oba avaawo aveewo atya. Kwata kano akantu okalabaako ogenda kamutira mu kyokunywa oba mu caayi oba mu mazzi musaawa busaawa eza ng'omwo tujja batugonye kikinga otulodo katonde ng'atidde nnyo kiki olaba kuti wali kyoyinza kutya bwe kamutere buteezi mu mazzi ojja laba ekiddako gwe tolina kyakwiraliikira kyonna nalwo gomwe tujja babo tugonye. Oli muganda wange kiki bwe ebyakukoze byonna oyagala gwe osigale nga ye ayinaayina oli ku kyalo oswala ogaseeko obulwadde ogaseeko olubuto okusaalira ku lujja byonna yagadde bikubeereko nga mutoowo buli kimu akikoze agayafumbirwa mbaga asomye bw'oli awo n'olubuto lwo ku lujja gwe fuba okulaba ng'olwaleero kiki ng'olunula nga atalina maanyi gwe olwaleero walayite weerabira bwe bakwata sibiriimu sikumanyi siri mukwano gwo ate kino kijjukire kiyambamu. N'abakiibi maze ennaku eziwerera ddala ndaba gwe si gwe n'abakiibi owange gwe mmanyi
buzibu ki bw'olina? Nedda taata sina buzibu. Okakasa tolina kikusuubula kyonna? Eyo taata ndi bulungi. Mukyala? Endeetera ku mazzi ag'okunywa. Kale. N'abakiibi. Oli mwana bwana? Mukyolaba ng'oyimiridde ekitaawo ngiraba atudde. Ye taata nawe sina kinsonga. N'abakiibi. Okakasa tolina kizibu kyonna? Taata ndi bulungi sina buzibu. Tolina buzibu? Maama, jjajja bimubuulire byonna. Mukyala, byambuulira byebiki? Taata tewali. Nti nno oli lubuto. Nabawulira luli eri ne maama Naalu nga mubyogerako ng'ali mu kiyungu. Kale era kumbuulira amazima. Taata amazima ndi lubuto. Naye omwami mwetegefu okujja okukyalira. Kituufu? Wasengawo omanyiyo? Ye taata manyi. Yolina omusoosaayo wasengaawo tanaba muleeta wano. Obadde osuubira kuŋŋamba ndi? Taata nsaba kunsonyiwa. Oyagala kunkola namakula? Nedda taata sisobola kikola. Kanula ggwe amaaso ago. Omwana oba yabadde bitya oba yafunye lumbe Luganda omwana yagala kugambira mwanyina ali awo mukwano nkwetaaga jangu gwe mukazi wange oba mukwano kwe kwamuyitira ale ku mwanyina obusibuwe oba buwemu ate bye tugamba abaana nyina yemisinde nabantu kwakulako mubuuza ensonga z'abaana olaba abakazi be boonoona abaana. Abakazi mu kitundu ekimu boonoona abaana. N'amugya mu buteefu bwe n'amuteeka mu buki? Omukazi simwereere. ojjukira omukazi wagamba yakuja kumisaako juzi yampisa kwegamba yampisa mu ngeri nga tamanyi nange nti oba nze kiyama kwegamba kubaka tukuyita okulengeza nanengeza munange ngaffe bwe tubeerawo yawuliriza naye ne tumuleka kubanga tugamba nti okulembeze bonna obasanga olina obisanga byonna n'obitumira. Aye ku nsonga eyo gye tubadde twogerako ey'abaana bano n'omunyinsiwo njagala oyisinga omusajja omuganda okole ekyetaagisa oba ekyokundaba muntu nzigyako okuba muzadde waabo ate ng'empisa n'ennono zaabo n'okikola genda kuwandiikira ebbaluwa mu butongole esaba naye saagala bagenyi bangi oyagala bagenyi bangi oyagala batonotono bakole bataano nja kuwandiikira ebbaluwa esaba mukole kuziikirikirira olwalo lwange ati bakumanyi nomutwalo ngumanyi n'ebyetaagisiza byonna nja kuteekamu kubanza omulenzi era omuwala namukimubuulidde alina kuteeka wano abakulembeze ebbaluwa ngenda gibaka era nange obwangu bw'onooyitamu ogisindika onja okuyitamu nange okuddamu ate nange nja kuteekamu kugamba twanguyizibwa ebintu ebyo manyi buli olwawo waliwo ebituuka naye ng'onoosikamuko mu teekateeka
Action.